Warren Kizza Besigye Kifeefe ono Munnayuganda atemera mu myaka egy'obukulu 67 yazaalibwa mu disitulikiti y'e Rukungiri mu bitundu ebimanyiddwa nga Lwakabengo. Ono gye yakakkalabizanga emirimu gy'eyo okutuusa lwe yavaayo n'ajja e Kampala okujoyininga secondary school, bw'atyo era n'amalira e Makerere University. Ekyo kye kimufuula Munnayuganda. Bwe yava ku university awo n'ayingira ebyobufuzi nga yamaze okukonola diguli ye mu bwa dokita, era dokita omutendeke, munnabyabufuzi omutendeke, ate era munnamagye omutendeke. Kitegeeza nti Dr. Kizza Besigye Munnayuganda ajjudde kubanga azaalibwa wano mu Uganda, ate era wakakkalabiriza emirimu gye, emisomo gye gyonna gimaliddeko wano, tasomeddeeko bweru. Ono nno munnabyabufuzi ajjudde, era ebyobufuzi yabiyingira omwaka gwa 1986 bwe yalinga asaavinga mu gavumenti ya Yoweri Museveni nga bakawamba obuyinza ng'akolanga Minister of State for Internal Affairs ng'akyalina emyaka 29 gyokka egy'obukulu. Bwe yavaawo yaweebwa ekya Minister of State in President's Office and National Political Commissar mu mwaka gwa 1991 ng'ekyamuweesanga obuvunaanyizibwa obwo kubanga yali musaale nnyo mu lutalo olwaleeta Yoweri Kaguta Museveni mu buyinza, ate era ng'ono ye yali personal doctor we eyamujjanjabanga n'okutuuka okumalako olutalo nga tafunye buzibu bwonna. Bwe tuyingira omwaka ogwa 1999 Dr. Kizza Besigye yeewangulira obufumbo obutukuvu ng'awasa mwana munne amanyiddwa nga Winnie Byanyima, ng'ono yali memba wa paalamenti mu biseera ebyo nga baali babeera ensambya we baakolera embaga yaabwe. Mu mwaka ogwa 2000 afuna ekinyegenyege okuva mu kibiina kya NRM kye yali asaavingiramu, n'atandikawo ekibiina ekikye eky'ebyobufuzi mu kiseera ekyo ekya FDC. FDC ebiseera ebyo yatiikirira nnyo, abantu ne bagula ekirowoozo kye. Abasinga obungi baafuna endowooza ne bagamba ono ke yaliko ne Museveni ebiseera ebisinga nti mu nsiko baalinga bonna, era ne mu gavumenti babadde baweereza bonna. Ne bagamba tufunye omulwanyi agenda okusobola okumegga Museveni, ng'atandise ekibiina ekikye eky'ebyobufuzi kyaganja nnyo mu ggwanga Uganda, n'afuna abawagizi abawera, era nga bannayuganda abasinga obungi baali balowooza ye mununuzi w'eggwanga agenda okujja Yoweri Kaguta Museveni mu ntebe. Yeesimbawo nga pulezidenti, akalulu ako kagenda okuggwa nga Museveni amuwangudde, naye era waasigalawo obutakkiriziganya mu bantu nga bagamba akalulu tekaali ka mazima na bwenkanya. Wabula ye teyakiwakanya kubanga teyagenda mu kkooti kuwakanya buwanguzi bwa Yoweri Museveni, wabula yagumya bannayuganda n'abagamba tulinde 26, kano baba bakatuwangudde 26 tebasobola mutuwangula kubanga amaanyi gange gandi mu mmwe bantu. Akomawo 26 mu kalulu akaddako, era yayolesa amaanyi mangi nnyo. Mwai Museveni kagenda okuggwa akalulu ako ko kaggwera mu kkooti nga bagamba nti obubbi bweyolekeddemu bungi, ne kkooti kyeyakakasa negamba ekituufu akalulu kabaddemu okubba, naye tekwali kwa maanyi nnyo, era ne kkooti n'esaba Besigye abeere omukkakkamu aleke Mwai Museveni afuge kubanga obubbi bwaliwo naye tebwali bwa maanyi nnyo. N'akomawo mu kalulu akaddako aka 2011 n'era n'avuganya. Akalulu aka 2006 kagenda okuggwa nga kkooti emusabye nti abeere mukkakkamu okubbira kwabaddemu naye tekwali kwa maanyi nnyo. N'avaayo n'agumya bannayuganda n'abasaba babeere bakkakkamu balinde 2011, era n'avaayo nga yeewera nti akakalulu singa Museveni akakwatamu aka 2011 agenda kumusindikira omuyaga tsunami. Awo yatandikira ne pulaani B nga bagamba singa bakakwatamu ajja ne pulaani B eyawukana ku kalulu. Nako ne katuuka nga tukalinze. Bwe katuuka era nako kaggwera mu kkooti nga bakakuttemu. Tewaliwo kyeyakola kyamaanyi, wabula yasalawo nti akuumye emirembe, tagenda kuyomba na Museveni, n'amulinza paka 2016 nga lwasuubidde nti wagenda okumuggya mu ntebe, nga bannayuganda bonna bamulinamu essuubi bagamba fe oyo yeewaffe, oba kiki oba kiki. Tewaliwo kibiina kya byabufuzi kyamaanyi nnyo mu biseera ebyo, ng'ogyeko ye yali ow'amaanyi Besigye ne FDC ye, nga bino byonna ebirala bijja bigoberera bugoberezi. Ono mu byafaayo ye avuganyizza Mwai Museveni okumala emyaka 20 naye tamuwanguddeeko na gumu kubanga buli bamuwangulanga nga biggwera mu kkooti
naye nga kkooti emuvunvubika paka lwe yatuuka n'avaayo n'agamba owaayi n'ekita ekitava ku ssengejjero kifuuka wankindo kanzireko ebbali FDC efune omukulembeze omulala. Bw'atyo Amuriat we yaviirayo n'agikwatamu era mu kalulu akawedde aka 2021 akabadde akavaawo mpitewo Amuriat yali akwatidde FDC bendera nga ye mukulu Kizza Besigye yakola dde ekibiina ekisinde ekikye ekya People's Government. Kati awo ebyobufuzi ng'abizze ebbali abirabira bbali teyavuganya mu kalulu akawedde kubanga yali yakatandikawo ekisinde ekikye nga tanaba kizimbira musingi gwe kisobola kuyimirirako okwesimbawo ng'ekibiina ekijjudde. Naye nga musajja mukulu aluddeko mu byobufuzi era alengerera ewala bwe yalaba Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'aleese amaanyi mangi mu kalulu akawedde aka 2021 nga yayuuguumya nnyo Mwami Museveni n'atuuka n'okumuwangula ku kalulu ke yamuwangula mu bitundu 56 ku buli 100 wabula Mwami Museveni neerangirira n'alayira ku kifuba. Kizza Besigye n'agamba ekimala kimala tunaabeerawo paka ddi nga tufugibwa omuntu omu mugezezzaako emyaka 20 annemeredde ng'akalulu abbakabbe noono abadde azze gwe twali tusuubira nti ow'amaanyi agenda omujja mu ntebe naye bamubbye akalulu akasooka. Kizza Besigye kyava afuna ekirowoozo n'agamba lwaki tetutuula ng'ebibiina eby'oludda oluvuganya ne tubeera omuntu omu ne tuleeta ntumanya nti gundi yagenda tukulembera bwe tugatta amaanyi gaffe tuyinza okusobola okujja omusajja oyo mu buyinza okusinga okukola ebibiina eby'enjawulo ebingi naye ng'ate amaanyi gaabyo matono. Kizza Besigye bw'atyo yasalawo mu mwaka oguwedde 2022 yasalawo n'alangirira nti ye yeegasse ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu era bali omuntu omu nga balina okutambuliranga awamu balina okugatta amaanyi gaabwe okulaba nga basiguukulula Museveni mu ntebe eyo. Naye ng'ono tujjukira nti bwe twali tuyingira omwaka guno 2023 yavaayo neyeewera n'agamba omwaka 2023 gw'agenda okukozesa akozesa amaanyi ge gonna n'obukugu bwe bwonna bw'alina mu byobufuzi okulaba nga Museveni gw'akoma okukulembera Uganda. Naye gwali wakatandika omwaka guno mwezi ogwokubiri nga kutugutandika yaddusibwa emitala w'amayanja ng'alumbiddwa ekirwadde ekyali kimubala embiriizi. Eno nno emitala w'amayanja gy'aludde amazeeyo emyezi egiwerera ddala 2 ng'akyajjanjabibwa. Mu kumalayo emyezi 2 ng'ajjanjabibwa abasawo ne bamusaba asooke yeewummuzeemukko okumala kaseera ng'ebyobufuzi abiri bbali abiraba bulabi kubanga kiyinza okuba nti nakyo kyali kimu ku byali bimusitressinga okulaba ng'alumbibwa ebirwadde ebitamuggwaamu. Ne bamugamba singa aneewummuzaamu ate obulamu bwe bujja kgenda bukomawo naye bw'anaalemezaamu kitegeeza nti obuwangaazi bwe buba butono. Ono nno amazeeyo ebbanga lya myezi 2 ng'aliko ne famire ye mu ggwanga erya Geneva gy'abaddeko ne famire ye era olunaku lw'eggulo lwe yasobodde okusitula n'akomawo Uganda n'agamba tikati kaakomewo akakkalabizeeko ewaka ng'awulira nti amaanyi atandise okugafuna. Ono nga yakakomawo yeeweze n'agamba nti we yakoma wagenda okutandikira luli obulwadde bubadde bwe bumutawaanya naye kati ke yakomyewo amaanyi ageewulira yeeweze nti mwetegefu okufaafagana ne Museveni. Bagamba nti bakooye enfuga embi omuntu omu okwesiba ku ggwanga ng'alinga agamba nti yategeerera eggwanga yekka kitegeeza mu ggwanga abatatubazeemu magezi abalala ffenna tuba abasiru obwenkanidde awo. Kati nno Besigye yeeweze agamba agenda kufaafagana ne Museveni kubanga yakomyewo oba atya emirimu gye we yakoma wagenda okugitandikira. Tumusabire Mukama amusuuse obumuluma era atuukirize n'ebiruubirirwa bye eby'okusiguukulula Mwami Museveni nga bwe yaweze nga yakatuuka e Uganda.